Okay, uli ku Ugandan lifestyle, wabali tugoberera. Nze wa Emmanuel, mujibale kuji mkwasaganya, obulamu obugamba ki. Nyongera kwebaza bana Uganda mwinaje musinzira. Okubanga muyamba abantu baffe. Mwebale nyaka de kemuwayo n'obuyambi bw'omuweereza bana Uganda bannaffe, aba wate bali bulungi. Ntero bagamba nti tusaba malayo bonna. Naye betusobodde okutuusaako ekituusizza. I will leave a smile on their faces, at least go. Tuina kasoke tulega wakitade kulamu wawe. And indeed, amuchikoze. And mufuhira mwebale. Omukama yongere mikisa minjimkula. Nyonge ndo kutambulira ko kuluguru nno olubalita baita nno sana no kuluguru lwe kisana je tuli je ntambulide ku 0755 014 98 16 ojja kubofuna multi segawa obengo olizikenya na fi nsonga zyo kutusa obuyambi kuba na Uganda nyina family je nshalide ko bali wano embeera yabwe sinnungi era kyensanzeo kyennyamiza indeed Maama nkwaniriza abasanyusa okusanga. Nyongera ku dobozi. Kale se. Amanya kugwanya. Nakazi bwenuru. Njenja watuokere na amanya. Nakazi bwenuru. Nakazi bwenuru. Nakazi bwenuru. Uli otya? Je ndi se. Obulamu busanga otya? Obulamu busanga si bulungi. Okay. Nakazi bwenuru ine myaka emeka maama? Ana munana. Nakazi bwenuru ine myaka ana munana. Okay. Nkusanze mugana maka wane uwo? Esewo. Uwe wane wakaya? Esewo. Oine miyake meka? Anamu. Anitu sorry, eje miyaka kichivudeko? Omami ya ludo? Ya kwa sewo tali. Omami yafa? Yafa munga, miyaka ange meke jiseo? Muna ane. Chiti keze yafa nga kumibili mkumine vili yao? Miyaka muna ana. Mwami ya gendo kufanga kule kidaba na meka? Bali muna ane. Okay, we are feeling like we're going to be able to do it. But now we're ready. Yes. How much money are you going to be able to do it? Okay. What are you? Noli. No. Noli. No, I'm going to be able to do it. No, I'm going to be able to do it. Okay. Kati ono, noyo. Bazukulu. Ebamuwala oli first born. First born ane myaka emeka? Abiri mukaga. Myaka abiri mukaga. Mpozi muwala ye? Ee muwala. Naye abeerawo wano? Ee abeerawo si. Okay. Era agenze mu nnimi. Mpozi ye ayinawo n'ekirala ky'alina ky'ayonsa. Ekibebi? Okay. Muzuku mutamuwala ayina abaana abala meka? Bana. Kambuze mukatono ki? Basatu. Basatu. Ye ayina basatu. Okay. Ayina basatu. Ne kenji tegedde. Ye obulambwe kiri kitya? Ani omuwala. Omuwala kaliranga bw'obimanyi yafumbirwako ne bigana. Okay, yafumbirwako. Nabeera watengeri nange gye nnina bana. Kwegamba n'agamba tubeera awo tu. Kwega yafumbirwako embeera n'etabuka? Ne, ne bigana. Naye ati olw'okuba olinawo ne b'olinawo bw'okulabika? N'agamba mama tubeerewo wakati lwaki tuyiye tulime tulima mukyalo ne batuwayo kasente. Okati yasalawo. Yasalawo ave mbufumbo. Kale nga n'obuganyi. Nga buganyi. Olw'abano abalema abaliwo. Njagala okubuuliza. Ono naye mwana wo. Oli yaddakuona. Kati ono gwaddako omulenzi taliiwo. Okay, yatambudde bw'oŋŋambye. Kati ate oli? Oli mwanyinaze. Okay. Ndaba embeera gye balimu sinnungi. Oyinza okumbuliramu ku kiki ekirimu abaana ababiri naddala ono. Bagamba nti ayinza kuba poli. Bagamba? Bo bwe batugamba. Abaki? Mutwala mu ddwaliro abasawo. Abaze bamba? Olumbe kubanga lwamukuba bukubi. Lwamukuba ayina emyaka emeka? Lwamukuba ayina emyaka ena. Kati ali mu myaka 14. Amaze emyaka 10 n'olumbe olwo. Lwamukuba teyaddeyo kutambula yebulungula bwe. Lwamukuba n'agongobala nga bwali. Kati pole bwe yamukuba n'amukuba n'obwongo bwonna. Musujja ne kwegamba n'omusujja we gwamukuba tebatugamba omusujja gwamugenze ku bwongo. Kati agenda dda kati sayidi eneemu teyina kyekwata. Omukono gumu gwokka gwe gukola buli kimu. Guli gwawubawuba oba guno gweziganyeko? Guno gwe mulamu kubanga era gwaliisa. Tegukwata kati batugamba nti sayidi emu yasanyala boy batugamba. Okay. Kitegeeza bakugamba nti polio. Nzijukira omulembe gwa kick polio out of Uganda.
nga government egemesa baba tugamba musujja gwamgenda kali kubungu ngwe batiba tugamba kali oligwe bangamba polio omukuru kuvenda batu ga polio yamudira kubamba dengeza ko bale emyaka tuwe bakolera kampeni ya polio nayo ndo batu gamba musujja gwamgenda kubungu ono wa musujja we batu gamba kitegeza yalwalanga biri yalwalanga biri biri 10 yao sebe kati woli anya emyaka emeka aine emyaka nga 3 mukaga Azatu mokawa. Wa ila ya yada kumse. Kama hey, pena hapa. Haya hapa mkuluko. Ukufa mubu tobo. Wakula noyo mtobo nga alibu atyo. Ya kula kwa nagendo kufumbiro wano. Yeja kwa wano nanta alira na kuyajia hata ambula. Urumbe ilu wamu kwa tina na gungu wa tia deo tamu. Hey, wafumbiro ni miyake mika? Yari ubanga 17. 17. Naje na kuchole kone mbufumbo. Ngamulamu. Ngamulamu. Naalwalira makati yao. Naalwala ngendo kulya nti mwade ne tugendo mulaba tukulanga taziyo kusituka. Naalwira wasi paka mama afirwa afudde. Kati wakembera bali. Ni mama amafudde. Kande we yapa. Paya fuma nono yalinga wa myaka anga ita. Me okay, mama oya fabiri 11. Ni alita atao. Ye yasoka. Yasoka. Kati wenjagala okumanya Kati Family, mama obu afa. Ni wakura batia? Ewa kange mbeda. Teriwa. Nga sinu unji? Nga tewali mtu. Nga tewali mtu waka? Kati nzini nga waka mtu wali wangu. Baba zara bameka? Tuali mnana nebo nani wafa wali. Ni wafa wali nga batano. Ama betu zara bana wali nga mnana. Wasigere babili nebo ni umuali kubibi. Baba zara bana mnana. Mbede umu nasigara kubibi. Kati nzono kwe kumuja ene. Aba afako balinga bana. Aba afako mpudido nga mati aba afako wedako. Kati wabali wabala mugwe. Hii wali yono mwari omu na umlezi. No umlezi omu. Mbuba ni mumbela aji. Na ya. Kale mbuba liye kubivuga buli omwari kuwe. Buli omu yeti semu salaba kwe. Wera. Kati ono. Mungie mganda amwe na ye. No salaba kwe si. Mbele na yenga nzebange ya inaka sente. No sara ofso se obe ne muto kakati ntegede obugondo obu buzibu ki bwosinza okusanga ngoyina abantu abasukka muwenda wano zibwa sente kubanti tene onyezika kulabirira family ngeno bwogira aisa ntewali tewali okubira okumbira omutya nakunyonyode tugenda mukyalo ne tupakasa yo ne tufuna akasente mupakasa nofuna ne wogenda yo bakuwe 15 tuzazigula ko sabuni munyo biche byo kwambala nga ebintu obitegeera kwegamba mbera nsimbi yesinzo kuleta kuzivu ku busobozi bonga bonga ito gano pakasa mwana amanyi gagenda akakugwa oli machenka nachi abagalo bali mirabagalo okumala sawa mukaga oyino kuli mafu 6 hours nda sawa mukaga Baga lupe kumachapa kasa mkaka wakua kakaka. Ni hati nga zimba. Uwa, uwa ya visenda. Odimia kululibi mbio kufa sawe munga tou munde. Kira uwe bakula. Paka sawa mkaka. Jite kutamuli sawa anosu lukumili ukundi. Katimama, kukusaisi joli ko. Niembe ya mwori. Oso wala kulimanda kumbega mwiki kinga wenda. Kale yu, uwa tubili misabizibu. Ncho ine kizibu nengo bato sobola chikola ne tu olwembera tebe kunyigiriza owalirizibu kale siganye mbera nayo weli amanyi bwa kuwa chenkana chino ga mutufu we mane kakabye ndi maina ku isatu wiki nzobolo jimala nenga njagala mbenga nyuka sawa nga nyo bata kuyagala nyuke sawa zonga nya wachiri niyo mukaga gamu ino penyuka meka mukaga ofuna kakaga. Yesem. Kata kakaga kokafuna. Cheche lacho yongereza ako kukubera woku. Nalinja lokola business, lesente nzikanga. Business che.
Ndagalanga obakola duka ngejo oba genda kusubula ngwe mukatene ngalo lya mantu abadi bagenda mukatene ni basubule ngwe kali ni batawu ni batu ndibota bwe bityo kati byenene bigana ezimbi zabula zagana ya wayagala kusubula mu butale bo mubulo ni bigana bigana ningeza ko ningamba bana aliko se duka linga capital scholars ndabyo ko kupani wabwera kati Wenafuna yaka kaka gebisele mongere mbele ne tuligiriza nnyo. Na ino gwebwanga omusuku nga busatu kwekubugira. N'obuyenga. Ne ngamba ona ngamba tosika kupani. Lwa kiri kankoleza butu. Yakuwola mmeka. Yampole kumizali ngata. N'ogata ko bunga bwo. Ne ngula ko satu kipakiti kya buto bibiri. Obunga bwo. Totandikirawo. Kanyo yatambula tambula ko. Bantu bawo. Nusitumu ulusa asulawo. Osika nga wamika? Sika wa sindi nga kakaka. Orunaku? Iye, na asulawo. Nkero ulusi na umutunda. Bari yako nga wanya. Ni wakule kila mwabidi ya gandhi wa data mabuka. Na usika nga yate wajoka. Ulusi wa, ulusa agana. Nata tambuli ya kudela. Na wena ulu kati nakupide umutu wa vamu gana nga tata asula mwuri. Nenu ya tuwa tasula mwuri ya. Kwe gama yembira mutambuli ya. Yesewa. Kati, Echo tukitegere twali sente. Kati olinawo bana ababiri bano. Kubate basobola kutambula. Bakukyusa. Njagala osoko mbulire mu lunaku lwo obukeerera paka ebuzibira. Ng'olabira abana abalema ababiri. Bana basigale basobola okudduka mukewa kakati bano. Babeerawo wano. Ono abeera mu nyumba takuma. Nono abeera waabwe bweru weyekulira. Ninga embeera emuyisa bubi. Enkuba kati eno nga yazze ngo batu enguddeko emukubira waawo. Kwega ebintu bingi. Ekwegamba wafulumyeko ebweru singa oba ogenze mu kipakasi. Emukubirawo. Kujjako nga wali wanyambyeko n'amulaba n'ajja n'amutuyingiza. Kubanga ondeka waggule ng'ono wali. Kati nali mbaddeko mu mbeera n'abantu abalema. Kati ze nayitamu mbimanyi. Kati sooka ombuulivu. Watu wakusawa yokenda okunaba okweyamba ono yomulaba asobola tomusaza adafu kwa mazi wali mukatumu simulabye mukusoka asobola gefukira munagenda emaju okunaba eno mundu anabire eno munda twaliba teka agenda yibalula nayo buzibu weni nanti katulirabe chocho nebitako kuingira eno mchigo era bwamala stibu abanga atanabi Nadanga yenna. Kwe gamba. Bae ya sobulu kwenaza. Chata sobulu kuza. Enyube ngeri jeli iti ya taka. Ayavula agenda mchigo. Mchigo chata. Kaigo kukake kari museminti baka lika mkasa. Bwamalo oku. Okumala. Aha. Kuba? Okumala. Nadanga zira yekulina mutako kuberi mchigo. Paka anu kuberi atula wani. Agenda yekulula. Chokani wamalo kunabadai wala. Kadadanga ringa tanawa kunaba. Kitegeza mwino musitula. Tetusitula. Tewala ina maji. Kitegeza agenda. Nadanga ye walula. Ono ye mberazi. Kwa kama wachi listiko. Oluku bolo wansabio ni yukabaka seminti. Yesibu. Amenga asolu kwa vudila kuseminti yuko. Yesibu. Kati ono, ye yali asobola kwekulula, asobola kwetwala mu ttooyi eryeri mmanju. N'ettooyi yasangibwa, kale embeera gyeri mu masimu. Naye ng'ate yali asobola ng'asobola kwekulula n'agendayo. N'agendayo. Naye nga tindasalawo, nkwata bbaafu ne ngiteeka mu kiiko, n'ebeerayo. Mweyambira ne tutwalayo. Takyagenda eri kutwalira ttooyi eri wala. Wala ate, n'embeera ejja kulengerayo. Kati. Oye embeera mwali. Ono ye buli kimu akikolera mu mpaleze. Ono, oli tutegedde. Kati ono waali buli kimu ekigwera. Taswa nabaganjala kweyama. Tasobola tabimanyi. Obunafu bwe n'obulema bwe buli ku levo ki? Entegeera talina myadde kasense. Okutegeera kati omulaba. Ategeera mulaba bye mwogera awulira nti tuli kuye. Tomya waga nti ebimu kati abiwulira byo. Kubanga era asobola okuba. Yani amannya ge? Ye Shadia Naka. Shadia? Shadia, ngata ngana mgani. Ante vya abimanyi, katichama nyi mucho kagaba, mama, chia yakuma kukubanga yali murumba mukuba. Chia yali atandisa okugira. Yali atandisa okugira mama, nganecha yonasolo
nja mchivinika. Na mwe pukira mchikopo na mwe. Kato lungo kuhiru amu kuwa yakoma kuhivi. Yakoma kuchigamu mama chana. Kato kubali ya damu akatengela itachimu. Mama! Ina wakulengitele ya sanu kanyone ya kulungula bati bia, bia kumako. Kani nechikopo chungu tusuwani katika ya tani kabia vitengela. Minga wabafu matata kukati nja gala kupa. Abela unasirika. Oh, kakati. Ma. Muna Uganda munange ali eyo. Abera yonga alaba embeera n'okugobera ebintu bitambula. Baba ako ne batulake babasobodde okubanako. Tebalina kanji. Leba na Uganda batera tuyamba. Era babeerawo nnyo ku lw'abantu baffe. Kiki kiwandi kugamba ekisookerwako kenze wane wakawo. Kimulongo nsaba kino. Kuba ekisooko nga mete mina byakulya. Ebyokulya nandyagano sooka omulimu kano nga nabisaba. Olunaku mulya kyenkana ki? Kuba muli mwenda n'okusoba. Mulya ki eki? Mbutemera temeramu? Kale ogunga ziba kilo ng'emu n'ekitundu. Kilo emu n'ekitundu batwaza kyamisana kyokka oba? Yongeramu ku maanyi. Kyamisana sebo. Kilo emu n'ekitundu kyamisana. Biguwa mteri kilo nga bizi. Then echegulo nane mdamu n'okola kilo emu n'ekitundu. Ewe bateri bumusobola sulira. Kati ha. Olumba mukuse. Ne kati ngamba ku mpula mbu obeeramu. Ku origino. Kile mne shundo soje osoro jigula wika na huu? Sibule, sibu. Kati ugulachi? Mbule mne chitundu nga wenji yako ni mne milo yusa. Kemba kune. Kati, sawa zizi nuzidi mkanga. Sibu. Ude mgeni dede. Musa mvizu weze. Kumacha mwakede kunywachi. Tumede kuchayi. Nyongela mkudogozi. Chayi, sibu. Ngabali mtu suhari? Neda, sibu. Yo mwasemba diyo mwenye. Rwaba deo ronywa. Sifu. Katiba anyule deko uchiba. Kali tu haba ditufumbi kuburumone. Oh, kandiyo chikachai nirumone. Kati uniruba nga mbubi seko. Samu samu, mze tulimu. Chochili mfumbi. Tunafumba sifu. Temuna fumba. Karuno yanga mani wakenda kuli achi wanore. Basi, wange leo lusini, wano nyako ifene uwe wange meditedi. Wani nye miti mapapa, ngo manya wana. Chibanja chochi nkanachi? Kulika mifene? Kulika mifene bubiti. Chile kwa sabati ya bari ya kubwa neiba. Wanjima. Katemu na wakufumba. Tetu na wasebu. Ate katu wakati uliba chiba nga jemisa tisina kuja. Opula ni ngachi. Ula liru. Obio biro uza kwa biro uza. Yesebu. Tona manyachike na kubawa. Yesebu. Mera nga sinuji. Kati abantu bango basaba bakutandikire wa kibana basobola tola obuyambi sibo ye kale obuyambi badde nsaba tusokere ku kyokulya bana Uganda basabe mudogozere mwangu ka badde nsaba musobola okumpa kufuna ku kyokulya eri abaana bano ekyokulya ekyo kyokasa kijje ebisigadde tunabira. Nebili alawe viva hao sebo nsoburu mbipuna. Elaba batandikila kwa babako batandikila kwa. Kibasa ima alawe biona. Neba neba leta. Uya gale chokulia. Haka ungo mchene nebili janyo nebili ala. Habana basoro kulia. Aha. Ongambio konto ino buzimu. Kila lampozi. Singo tutawanya. Mafuta tegagulika. Eee. Atadova. Muna kutadova. Obuzimu ina wa mafuta. Sebo nago. Kumulisa nyumba. Oyina tala chika hachi njilabeko. Jino teke tali wa tujilabeko wa jivoko zesa. Mbeka talo wakaliwa. Na kazi chichi. Ngo nsekelela. Keza mafuta wakati wefuna ya maanda mbade kuzisa usi kuchitala. Bofuna oyine obofuna yoku maanda. Koze sa chitala. Oyine chitala chivagule cha maanda. Sini cha maanda. Nina kuba gasinga kan kumisatu. Nti tukoze sakati bisera mafuta nanga bakonga ndaba nakuganda. Gakutwala ganya. Bana Uganda omchalo nagame taina kitangala wane wakaba na banobanji tando besobola kubocha. Bade saba yo sola. Nsaba yo sola. Oyina kine kitala kyotambuliza ko bula mata atete ala yenyewe omukono yeyo. Teyo omukono byati kebira. Mwabivako. Ntivako. Kino kitala kyakozesa omulisa batabani be ne bawalabe naye kigenda bamanda peyi baya 13. Agamba taswa ajja affording embeera si nnungi kuba kati bwe kibanga kye bakozesa bonna
then ataba sigade babira ruddawa. So nsaba yo sola. Nsaba sola bikwano jange. Sola eyo ejemulisa makagano wachiri. Bangambye chokulya tewali ekyo kikulu nnyo mbega iride tukifune. Mbasaba busabi then aina changambye chimkuteke nnyo. Echomo echama nyinono omulema. Bwaba agenda okunaaba yewalulira muttaka. Nagenda mchigo. Echomo nju. Bwama nato okunaaba nadira ate muki muttaka nga yewalula. Oba statement yetegerekese bulungi. Enyumba yattaka wikilifa jajibalaga bulungi awo. Ne waba agenda yewalula. Zeni ate mukudda adda yewalula. Tuizo basola ku cementinga nyumba. Ne wachi akakuba omwana omwami omwe yewalulira. Kaso tolo kusaba cement si bulungi. Aleme kubanga olugero lubangirirako olw'ekikere. Ekikere kyabuukira mutanga ne kiremu okulagaana omusotanja dubanyumizaako olumumulu zijukizanga. Kati ma abaana bano basoma bo. Kwakati COVID yaggwawo kale, COVID yewaali yabireeta ebizibu. Naye mu biseera biri ng'ensi ekyali ntebenkevu. Mwali basoma? Kandi basoma mu bonna basome. Yongera kumanya. Babadde basoma mu bonna basome. Ng'ani abateekamu akasente kuba ne bonna basome yetaaga akasente. Kandi era nga tupakasa. Gw'opakasa. Kati? Nyokulukaluka ku mikeeka nsazange ezo gw'oziraba. Mikeeka nagyo gw'ogiruka. Tulukaluka. Abagula bagulagulako. Bwe batyo era baba bakujereegerera. Guba gwa mmeka omukeeka? Kakaaga, kasanvu. Ebifuba bimeka by'oba olusaawo? Nga 15. Obirukira ennaku mmeka? Naye wiiki. Ebifuba 15? Naye wiiki ebbiri. Olukira omukeeka wiiki bbiri? Agula nagula nusu kakaaga. Bino bye twogerako y'embeera entuufu bannayuganda gye babeeramu. Bayinza otutaba bonna ne majority ewangala mu mbeera bw'eti. Okola oluko omukeeka okumala wiiki bbiri ne bakuwa nusu kakaaga. Teeberezaamu nga ne effort ebeera waabo. 0750188816 mulushiti se gamuyita n'osobola okubanga njaga kubuza ku baana abaana. Kubaana anaso osobola okwogera muko? Oba enjala ekuluma? Gwani? Entongo. Wese entongo? Ok. Owa kiki olidde kamere? Nakatonotono. Ate gwe gwani? Wanji? Kato tasobola. Waliwo ono. Ono yakulatuke kutwogerako. How are you? Kwatako mungalo. Kwatako mungalo. Kutiti. Kali kwata kukatonoa. Nawe. Nkulabe fide bubi ye. Oliota sebo. Wanji? Oliota? Olibulo onji? Okamanya kukwani. Tasobola kuvaamu yadde ekigambo ono. Sebo. Anje. Oliota. Obulamu buli butya? Bulungi. Nkuyambe ntya, kye kisobola okusumbuwa? Kwebaka. Kwebaka? Osula ku ki? Ku mukeeka. Osula ku mukeeka? Iye. Ogenda kundagawo osula ndabewo. Kati oyagala nkufunire omufaliso? Iye. Okay, osoma kyakumi era kyakumeka? Kyakuna. Iye. Aha, ate gwe mvubuka? Wange. Gwani erinnya lyo? Nze Abdul Karim. Abdul Karim. Oyina emyaka emeka? Munana. Nkuyambe nkuweeyo ki? Ki kyoyagala nkufunire? Mufaliso. Ebyokulya nabyo byolinawo? Oyagala omufaliso n'emmere? Okay, Abdul Karim oyagala omufaliso n'emmere, onayagala wakusula. Ate gwe? Kitaniya. Ani? Kitaniya. Gwe Rania. Rania enjala eri etya? Kindi. Enjala ekuluma nnyo? Okay. Kati nkuweeyo ki? Tewali. Rania yangambye tewali. Naye sometimes babeera bato olusinga ekiddako takimanyi. Naye abaana mbalabye n'embeera gye bawangaliramu. Bwe bulaba obutuufu bannayuganda ne babeeramu obwo, abantu bange nsaba tubeeyimirire. That smile entono gye tubalekera ebako ebatuusa maama. Yes. Omwana angambye asula ku mukeeka. Mwina emifalisi meka kubasuza?
Njonge la mkudo hozi. Ngei vidi joka angate mikade. Mwangate mikade. Ba! Gumu kwa kutuka mwemito njivi. Nogata mugate. Yes. Ba! Deni abasigade. Ba! Hey. Kati abasigade basura wansi. Ba! Kumikeka. Begata. Nibagwa kuchifali chifali chifali mikade. Ba! So noreche chitengeza mfaliso mkufunile yoko. Yes. Mama tumufunile mfaliso. Nsaba busabi. Mbega hili deba championi bange. Ababa ilao kuruwange, nekuruwa banda Uganda, amuwe somu ni mguwa mkama katunde chitibo. Mama. Yes. Ensonga zonzi ulide. Yes. Kali, tuja kula mechokula. Yes. Banda Uganda wamanyi mbesi ya, baja kuwe vintu. Bibana kuwayo. Yes. Ato ula mbutani kila hao. Yes. Mungedo kukuma guma, uba inakubala kila kubasula hao. Yes. Na ye, mbande sabayi wakasemiti. Tukolo lukubo olo wachiri. Eee, omfusajyo nubangambe yewa lulila mutaka. Nagendo okunaba. Yewa lulila mutaka. Aina danga yewa lulila mutaka. Wachiri ni yetu wako lulila lukubo olo kuru genda mchigo. Mwami yoli muto uomcharono. Afune wanabia kuba. Can you just imagine muto gendo okunaba no datenga yewa lulila mutaka. Obangali kunowa kadani. Kali. Kuzilo msambu tano zilo. Kuminanya chinana munana, kumina mkaga. Mm. Mwono shidise gawa, kuita, enamba isimu yeno wango tufuna. Bulu njinyo, tuwele zobi yambi. Tujamba bantubano, akatunoke tuina kukoto deko. Kakula chanja ulo nyo, mvula mbomu ntumula.